Muna enze nyimbira ku pesi yange tewali yantuma kuyimba nazuka buzukusi ne ngamba kanyimba so that means njagalira we njagalira we releasingira bafani bo tugafako eno abafani babeerayo nawe babeerayo ate misiku wange nze mukola si wabanga nti nagenda kuvaako guno mwaka mubeera neze nakuba emyaka ng'etaano nga zikola nze nziraba nga zikyakola abantu basinga beebuuziza Leila ayina kayondo kati akakushinga olwavuddeyo ne bagamba n'okukira alige disiki ne tunakolebe kyokka ekisinga okusesa nadde ngenda kutoola eyo naye kati nabitadde ningaakanindeko wabeeyo akolayo ekikolobero mubuukire oyo mbyokente nbyokente nijja kuba mwanva talina kyeyankola nze nali ntudde awo ekimotoka ne kiyitawo ne nvaibingamu ebyokusaanaye nga si kituufu okudukaza emeeza kati tuyogere ku munnange lwakuba mbuki ate nze muna sinategedde nti nomujja kunyiiga nnyo nze nabadde byange byakusaaga naye era amazima googerewa naye nga ninayo ekirabo kye nina muwandiikirayo oluyimba oba album n'abaana be banna ne champion Gudo ne kireva je bajasi nabo kati bajja ku nze simanyi wabasanga naye nze bo bamanyi owokunsanga bannoonye nkoleki mbawandiikireyo ku nyiiga ngenda kikola ku bwereere abaana aba tiktok bansonyi abaana ba tiktok bagambye muno kuva emyaka gyonna gyoyimbidde oli upcoming ate oyagala nze ndi mwana muto Leila natandika okuyimba nga ndi mu primary kati bw'obanga olina oluyimba lwange lw'omanyi lwonna kitegeeza twenkanya emyaka oba nkusingako gumu oba onsingako bw'obanga ozimanyi nze natandika okuyimba nga ndi mwana muto so mwaba mpalira emyaka mbonna mukadde kati bagamba nti amaaso g'omukulu awaddugala kakitegeeza muwulirize namukadde zategeera temunakutegeera zanababulira myaka gyange kubanga mukwano ja kunsaba waffe kunyanjula kuba abantu basinga bakakasa bawuliddeko ebyemyaka tubiveeko naye gwe kyobaomanya bwoba omumanyi twenkana obunsinga twabadde awapi tetinategawo n'agamba kuyisa emirundi emeka nabagambye oyo jasi nina mukacyulu yayo kikofiira kigwe wali ate lwaki kubanga simanyi lwaki yanze nange nampika lwaki ampika oli ye promota w'omuyimbi kati promoting nze siyogererwa kuba promota enkwakyo festival ate enkwakyo ntyayo naye nga naligenze anti musabula mufuba nnyo otya maje bansuubiza okunkuba naye nga nedda nsikuba ndi mumbejja Kayondo akayimba kewagegenyeza Leila wabadde okamanyi wabadde okawulira bwolizi nagambye ekimotoka kyange kiyitawo nga kiriko emizindaano nembulira okudugaza emeeza okudugaza neŋŋamba mukama tulikuki kiki ekyo kati nemunanezawo nenebaka maama ngenda ozuukuka ng'essimu yange evuga neŋŋamba kiki kino ye nagambye musonyiwe mwakubye ennyo nammwe baanammwe ne muvuma omwana omuto bw'ati gwasinga aliyeni sikini obutoolo aliyeni sikini muto muto bulya bagamba muto yakajane kusikinira kitegeeza nti woba wakatandika okuyimba kitegeeza nti wakazaalibwa nengo inayo kunyimba zaliyoni sikini endala z'omanyi waliwo liri lwenjagala lwakimanyi lockdown yonzijukiza enabikole naye tokola lockdown tonzijukiza lockdown ng'oyimbira mu nnyindo Leila omusajja bwate bwayimba lyeddoboozi lyeryo omwana omutone maze wikisebakamuli kunze Leila mubimu ku byakuvumiddwa abantu bakuvumye ne bagamba oyinamu nesso oba oyinamu ekimanyikiddwa nga sirimu lwaki olowooza bakuvuma ekyo anti banaye nalungiwa banoonya kyebambuza kyebanvumako tebakiraba kati bagenda ne bavuma obukadde ayo bagenda olaba omwana si mukadde ne bagamba kati tukole sirimu
kati kati nade nga mingenda kwekebeza na buli omu agambye mbu nina Sirimu naye ate ba empiso banankuba mmeka emikono nga gimimbe ejjanye banankuba mmeka kubanga abaagala okunkebeza bangi ye mugenda kunkebeza nabakwiza mugenda kumpasa mugenda kunyanja badi bulaka agamba tekayoliza kusiga atekeyo zize nze sigenda tekayo nina niyo nanzi kwekebeza nawe njagala bakinteka nekeweza ne esaga hari omwana yaza na comment nga nagamba olabika oli depressed osana tugendako mu rehab ngokwesa ebiragalagala kati nabo abantu bayogera rehab omanye nina degree in social work and social administration sometimes I enda mu counseling rehab bakwanga ya million 3 omwezi Rehab. Tiba manyi na kumanya na sende za rehab. Bamanyi wa rehab obogenzewa. Nze munde kenya rehab za mwe kubanga temuzisobola. Singa batukesa ni baga mbobo kama kwa tuwa ni rehab osobola kukiliza. Ngani atuwala mu rehab. Olaba wa dato ya asobola kusobola milioni sato. Kego wali jeta zengo mungu. Sijeta aga kuza mfine. Na yewe baba bagala kutwala mu rehab nze mbagame zibera za milioni 3 nze zemani milioni 3 omwezi tewala asobola milioni 3 omwezi kuleira kayanda aniko asemba okutwala ko mu rehab leira kabei ngo kamanyi nyo nani sagala kubyogera ke we are not here to discuss people's status and problem okay mwachi ne bad black nze sirina che mfana ye nenga akulibo bi Yamani sija bali. Ebe bya nemi noko okwa kudamu nange nagambe. Yo. Bele. Ne mpunga muka onesuka ne nkuba osiripo. Kwa mukubide kasimu. Na mukubira. Koze namba ya injirina. Na yena nyinga bize nenge eri. Okay, Laila. Bobero yimbisa obogegenya ali miskini. Nedda. Sigegenya nyimba nga we nawulidde. Okudugazemeza. Engeri gy'oyimbamu olabikira ddala nga ali miskini atamanyi kuyimba yayita by chance. Muyimbi si muyimbi. Muyimbi buli muntu yena agenda ku microphone muyimba ate buli muntu ayogera asobola okuyimba. Naye ate bw'oba otokiyimbye bulungi tuli baddembe okwogera ku lwaki tetwogera. Bana nyumbu. Nizo gamba nina kusirika mu bulamu. Baba kategori ya muyimbi, muyimbi kikachi. Ngere jo njo munyinyo. Simanye iyo kategori nanga ne musubiza yo muwa omuandike ayo ko nabe ungaso bolo kutene. Just bi ayimba because is GV weta gwanga. Ah just polish. Abagamba mu mbere eno anonyeza kamba ku batufu. Nababuziza kamba kitya. Nze buwanda beko ne billboard nti nategese show bali nino bimba bwe nakolera. Nabaga inade mu vibe zange. Singa nade njagala kukola oba if something was stage. Nalwa denge nda ne tule wapi nga watu kula bulungi ne kola makeup ne nyamba lengo. Kwanza asingo okwambala mu vibe ya cha. Ku bivumo bye walabye byo nabo bya holiday. Okwetonda tonna kiriza kwetonda. Nyakoze echi. Mama nange nawunze simanche nyakoze. Na uze simanche na kuzi sijapa. Kwa hiyo nyo uwe ndaba mungu. Ya mani. Nti kamilioni ya kuwa kola boss. Kamilioni ya kola no mutunga nga simu lunji. Nga tae mba bulunji. Mbuna yene wajisabia gubi. Bambi nedda. Senga jikuwa. Are you ready? Nga imbi game style zangu. Ngabo nga magizi zangu. Nga mwate. Omugamba tula wano mutabani. Olabo nti mwakiteke nkanya mutabani? Anti mwagambe nina. Okay, zaato okuvuma obukadde. Mu bivumo byonna ebyakumi ekiriwo kyasinze okukunyiza. Walo yangambye obusimange nze nnima ebijja by'abazadde bange. Banange nasooka ne nzirikawaawo. Ningamba bana abana basabula nona nana tusavuma mwana amuno botyo neba obaba bambi bandeke bandeke chimala kashye kuitiride mu wetonde wetonde chigwe singa chibi chenna koze just waina kutegera chichene chabadde wo nayi simanya agenda kunyonyolera
abavudewo ne bagamba nti nno eggaali ye tennaba ku meetinga physicaly naye eri ku nteekateeka ku meetinga physical oyirwedde ogimiitinga natiddem byemazima naye nga bwe biba byakuyimba nga bawandiikira nnyimba abaana akubayigiriza kuyimba mu bulungi ayinza kufunayo ttiimu tujje twogere naye bwe biba byagundi byakunkuba nze zino engalo zirwana mu ttiimu yo naawe tolinaamu palaso mutimu yo osobola omukanga vwe palaso muganda wange so waba muganda nkitegeeza maybe we team but naye sirimu ebyo bintu sibimanyi na palaso kaiawe nabiwulira naye saategeera kyatandika kitundu kiggwa kiti kakyentegeeza ogambye gwe tosobola kuwaana naye ttiimu esinga ebyo ez'oku